Uganda yencha. Wa umbani lizanyo na teku mkutu kwa fegu na kwa Uganda yenchanze mzikuwa gamu nga Moses Wamala. Mwebali kutubo vede dasa akono kuwagira programs za fezo na project yoku yamba abana bakate yamba sako bamulekwa na baliko vule mwecha gena mmaswa na Uganda yencha. Gwe yenali nacho ulina itisobolo kuwela nga chiga sate nga chiyamba abana abana nobate kakaka mwenye mwenye kumatama. Genda mumaso ochituwe kunamba ze simu zola ba ku mkutu kwa fogo wansi osobolo kuwela nga otutu ukirida. Ate la gwa inechi nticho nechi kaonewe zita bansimbi osobolo kuwela nga otutu sako mkulu kawoya aline ntambula kulungi nya so kujana bichima. January tuina project jetuagalo kuwela nga tuyamba abana bagendo kudda mu masomero in case COVID-19 tagenze maso kulemesa nteka tekezo ebitabo ebikoyesebwa mu kusoma nga kalamu abetaga pen abetaga biometric sets oba geometry sets tujja kuweranga nawo tubituusa nawe ruba 10 nawe ruba ruta 5 nawe banga tonga gojikoye. We believe these things can put smiles onto the people's faces, so choina chona tujja kuweranga tusaba mu Uganda enche tuteketeke abana ba Uganda at least okwita mbyenjigiriza nawe ruba 10 tukiriza ntwalo mwana ataina kitabo sikwetu nasebo ebintu binene tulino bite kamu omuntu omuganda tijaya baba akimanyi aba akitegedde kubanga la tufena mu stamulide mu kuyamba nesi nakwanjula sinange banyamba yamba sinakwanjula bujingo ya nyamba oyogera ku bujinga aha bujingo ya nyamba aha waliwo madamu ani evening mayanja ya nyamba omukuru mayanja ya nyamba okuntu alamula kwentu zanyo mukazi mukasebo oya nyamba member this nakwanjula anti kati wetonda nnyo kugamba aba tuyambe gwoli mu Uganda abantu ababa bela mu Uganda ba tribe channel ya fivalo za tugamba bebwe na wali wano yamba gucho inda cho yamba cho inda cho tonyonyola nyo bantu nenge na kuzino ina chema ya sina kuita sina ku introduce nga sina soma ku number ya chema ya yensimwe tuli wangamba Uganda kulinya ku munno genda mugirire ko vote gwe simbulo ogende enama za feze simu ze zili ku screen yeyo jola batu azigazi izamu osolo kubera nga otutu ukirira omukulu kawoyo wana chema lidabu yigi dedala obasimanyo babu jamu government chewa mugwanga chi enaku zino simu tegeira wambabu wambi sebo Uncle Bean wasede omulimu omuru nji gwenna gabana himba tuseke mbozi na maulide zira moka kasabi na yogera guno omulimu gwenne wanja kugokola yene mbozi jeni na wanu mama size zimu nezo zenyu mye nyumia na ize nengeri ya tebu nsenge kati nyumia mubi yoke vye vitetemula doza mukama chavu danzi chukira nefuka mkwano kwa banjolo kubinyumia jebubu dekonga naba nyumia tufumwa tulangiro obu avu nobu gwenyufu chino nchigumiza na amanyi nchikakasa endongo seyo no nabu ba watonde bwa nanda zenyu kanzile yoka bozi yeba zuganda musa mutie bido bino nini seyanjude juki ze Jehova fetugende zalwa mubene mu Kiganda yali mubene nabagisako kasana simwe nsubuga yali mbaka wayo natagalatagala mawo nebagobe mbwa kubuchi akabuye sendongo kabuye franka na atukwata mu wanupu kati ya tulimu tutagalirawo abantu bo mu Kidanda likakoza ya sale mbizi aine miaka 5 musambu ya 5 sale mbizi nga sala sanja anti wafe baba buza sanja ayaliwo nyansiyo nyansiyo kasebuli ka, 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 ya sokawo ne waddawo nyansiyo ne waddawo teketwe teketwe na wamu kakoza katika koza yali mu kintu ya sale mbizi za yakulira mbucha zao zilinga satu waliwo musaje bwo musaje naye bambi yali atado bucha mamuita pade ye pade bambi yafuna akawuka kamuyisa bubi nyota cha soa muliro gwa mbizi iranja covid okay kamukene nya bambi njagala kufala kugenda ira na etu muyambe ko bambi babera munju okay manya abali bembize ite bayamba muntu kasoro alango bera munju jibayamba nyo bantu naye nja kuyisa yo embizi abantu abali batte embizi tetuba walana kubanga ne takali bali ko lya tata wange budala kabambira bana baba bucha tata wange budalani kabambira itakali basali akawo okay. Wali bucha mu Kidanda ligwegena mu omayiba tunyumya mu mwamuroza tuli mu comedy tulimba gwegenda mu Kalamba obenga gene mbedwe tire Kalamba oganga na mu Kidanda batire mbizi muchi mu Kidamba mu Kidanda ali mu Kidanda ali we batira ki mbizi embizi bidakati betunyumya ko jja kubo bidabe naba za feze simu zezo no ya kutwa mu Kidanda jja kutwalayo tugende buterevu mu nsonga oline mbozi jewaleka abantu ngo balese mwe fumu neligwa olwalero kyaddaki twagala ogituwe sebo watutegeza ngabo olina bwino atali mwadde kwebuza kwewunaganya kubusa
nti ensonge ya yawula bizonto chadacho jirina mubujuvu bwayo sebo olwaleero njagadde nkuwo omukisa kwa nalina gana nga njagala olete bwinowo nanga ata abantu balimba fune tukakase ebituufu kakati sebo lutuvire ku ntono otyo ebale nnyo taata basoke bawulire kano dobozi katatu oliwulira dobozi aliwulira kasoli aliwulira ijoro nakugoberedde olwasoose era mu bantu benda bako ku social media mbadde sikulabangako naye obulamu bw'ensi eno kisembeze ekiso kikulinga ekite nolaba kati ngoyo saabazondo obiwulira wamasewe wamazima nnyo kisembeze waggulu omuzinda weze gwe nkuteeke ku kutu ngenda okwogerera okwogera munaye tuba ku mutimbagano kuno ng'omusajja bwe yagamba nti no man is agreement nti kiringa kukwana mukazi mwesuubiza emboozi eno sandigirese kubanga ono munnamawulire munnange kiki ekigikuleesezza lwaki osazeo yayingiramu n'ateekamu omukazi gw'ensinga okwegomba maama fiina maama fiina mumanyi ayamba abantu maama fiina ewaffe yagabayo piki emiti yananga ndaba bwe nti emanye buswa bulongo awo nawo tulinawo akataka kati abaganda bange amu baliawo buswa bulongo abamu bafunade ku piki nno muza maama fiina erimu nedduuka ateekamu dduuka waliwo ba investa be talina kufiirwanga bannayuganda naye bwogenda omusiga enziro kiba ki wuliriza bulungi kati kankuteereko owulire teeka bulungi ku kutu naawe nkuteekeko ekirala kyembadde nerabidde okugamba kiri kimu nti mu birowoozo byo bwa toyagala kubeera disappointed ku kyawansi eno yonna yonna gya maama fiina mu pulaani zo maama fiina nateeka watafunira maama fiina osobola omuwa omwana n'amubba kino nkwatulidde bulungi maama fiina mukozi wa ssente si muyambi nebyowulira ebyo bagamba nti naayambye ayambye aba alina waayawulira oba aba ataddewo wakola endala nyingi nze muli ku lusegere mumanyi era nkukakasa kino nkulayirira tasobola kera nkya nakwatira mwana naga nti amulinyisiza ennyonyi bagenze dubayi kusuubula okujjako ng'agenda kumufunamu n'olwekyo bw'oba obala ebintu byo bibale ng'ogenderera ojja kutomera maama fiina mumulaba ku tivi na redi temumutegeera mukozi wa ssente ate ye muntu ajja n'agaba miliyoni bbiri amawulire ne gamukuba nti agabye miliyoni bbiri naye nga gwaziwadde yazze naye mu mmotoka kati ye muntu gwe nkugamba bwe mulaba awo bwe mutyo anyway sijja kwogera bingi naye gwe nkugamba kubanga ntekedde okugamba saagala otegere nkyotomere nkugamba enali nkimanyi omukulu oyo mumanyi eddoboozi eddoboozi lyo ndimanyi mukama yaani toyogera nga weekomoma kubanga bannayuganda tulina bwe tutuuse bwe tutaagala tugere ombuuziza kibuuzo kanyanukule eddoboozi eryo bwe ndiwuliriza obulungi ku maloboozi genzize engoberera lya Julia Sserwanja yaani mu Uganda muno owekiti omukulu Kidoomoole Ssaabazonto ndiwuliriza bulungi oyo mumanyi omuntu nabadde wange ku mmeeza omukyala omu nandeetera emboozi eyo omukyala bwandeetera emboozi ali bweru wa ggwanga besinkana ku mukutu naani bona emboozi kati otuwa ekyayawula bizonto Kidoomoole kati bwe besinkana ku mukutu ne beekwana kati bekwana bamala okwekwana batuuse ku nzikiriziganya ne babeera mu mukwano ne babeera mu mukwano gye tutaali munnange omukyala batandika omugatta atandika okugamba mujamani omukyala ye jamani yafuuka mujamani nga batandika okupanga Kidoomoole agendewa e jamani afube wasafu n'obutuuze ng'amugamba njija n'abaana ko omukazi abaana beetaga nga tufunye ennyumba ennene kubanga ene buli mwana aba n'ekisenge kye
Muna chidomone ndoza mbu ngagamba bazonto. Bagamba bizonto binne bizonto ngabitekawe mbere mulemesa. Kubanga mbu wakajja kuba akozeeki. Ngabaga tujja kolya ne ku Zoom. Obanjale kampandi se bintu bingi. Munange ngabale meso mukazi tibatu wate chidomone yagenda. Kati chidomone mbota agenda. Ndoza mbu nga chidomone agamba kantandi ko kuba akachi akasente. Nga chidomola jagamba omukazi enyumba ya mama wange bagitwala bamanerenda. Mpuri ya bulungi? Uliriza sebo. Bamanerenda batwala enyumba ya mama wange. Kojja wange yajisingayo mama na signing nga tamanyi. Babanja milioni 10 na meka, 10 na musanvu. Naye ninawo milioni 10 nyongereza ko milioni musanvu. Omukazi agamba nino mama wange mulwadde kansa. Spendinga buli kumpi kumpi ulinaku kakadde bamitwala 5. Sina usente walo. Na jebo wabajo ukura. Ubadai banga. Gambo mkuru akukoze sa aga. Akuechi. Sente ezo tujazimu diza. Tumuemu mpola mpola. Gashido mwana mkubila mgambo. Mkari mkubi ya mpade sente. Ngabata ndiko mkazi wakura batopi. Ngabakuba wani. Mgaga sente. Kumbe. Mbubali bali imba. Tebiali yo. Tebiali yo. Mbu. Omukazi akubi akonfami nge. Abuza koku babizonto bane. Mbizonto munga amukubira amugamba nti oya akola ki akufera alimba yamugamba mbwa ina abana basatu mbwa abana bali wa mama kumba abana mbwa ina mbu aina mukaga kati omukazi bwali awo nga atuka ngajja naye nga badawereza ku bintu biki nga atuka ngajje Kampala Uganda kidomole yamuna na ku chiko airport baye anona ku airport ti yamuna ku airport nzo omukazi atukira muganda we kati nga chidomola jayo ngo mukazi aletedde ebintu mama abana ba chidomola bichi mbunga mutwala eno nga ntebero dinga de munyonyeyo mwaliyo jibatukira room eliyem room 2 pa asamu room 2 mbunga bintu bili awo disorganized kati ngo mukazi agabwo munsaja nimba warusiwwe ngenkera bagende wa mama mbuzi abana bo baliwa wangabi waduwa bana basatu ateba bana bensanze wanu banji na mgambatu biwa wabiteke motoka tuja bitu wala tuja bitu zambi bawe kebi umabi ntuba biteka mochi motoka ta maa mochala abuli liza kubye nyumba mama mugamba nyumba angete baji singa angako nyumba angete baji tuwala angako teba tisitige na angona mmane renda omukazi yesika kati omukazi mbe chimunyiza atuke wake chimusike mvili atuke wakabage na munsonga zomu kwano amugamba nazele upira bwange nani agamba kazi pambalo upira ko mukuru nze sambala buki ebira bikunyumiza omuchalo yewe bale nyo sambala upira ko ye kati wemba mulwadde nayo ngoli mulwadde nagani na butesta obu testing omusayi ngo mukazi bamutera kakubwali bubiri kamuliriza omutayazi bamuteka ko butesta bateka ko omusayi mbuwaji akachi domo li yateka kwa muunji mbu nekafa ee kama mbazi weli wanu inangenda juko jaji tela ya bantu majitela yu gamba gamba ee bichi katimuna yu mkazi ngadaye buwelu amazo konfamingo na akola chi ankuba anziba nga kuida saba zonto omulala nga mugamba nga kuida zonto omulala mba zonto besaka kwa tulikiza manya nga mugamba ee chino na chino muzonto nga zonto omukubonga amugamba mwega senti ye mwaya mbado bupira nti nedda nti tufudde ndiho mbwe yakoma ngera bamuwa information ekwata kuki mbungo omukyala dukire wanda usi ndawusi nga amugamba mbu bino bireke ndowozi janda usi ndidi na wano nga amugamba bino bireke bichi kandabe wano bawiriri aha ndidi wano nga mugamba bino bireke kino to kiteka mu bya mukwano bireke bigende aha didi aha ndesaba chembe zo uliro yes yes onyiwe just pretend as if to wali chabao just rub the thing out of your heart and mind soko bize bali byera bide manya that one happened ya kwa viveko chema manya rugambo lwagala nga sha bya kwe bisa wo yugira kwe hati nga kwe hati nga kwe hati leave mena bidobozo uli uli ready uli uli abulunji uli uli
nsonyiwe kyensaba nze omutukufu kibudde kati munnange ngaakola ki kale byonna omukyalo byonna bigasse gasse nakkiriza baamukola ki bamufera kati ekisinga omuluma kimu batuuka okwawukana mubi nga kiromuwala amugamba nina ebifaananyi byo ng'oli bwereere amugamba nina mukadde ntuuka kale okulaya ku bifaananyi kati omukazi ate bagenda teeka biki nambuuza naye ekyo kyebandinsasudde omukazi bwe yali ewa kiromole nga ndi mukunaaba kiromole ng'akuba biki mu bifaananyi naye kino kino njagala mukibabuulira bannayuganda temuli honest omuvubuka we uganda naddala abasajja bwe mufuna omukazi ng'ali bweri wa ggwanga kyosooka okukolako kimu mubbye ntya kyovaola omuzungu bajjano nakola kampuni nagiteekamu omunnayuganda olaba wobbira wafunira wobbira we weetereezemu singa omukazi omweyagala bulungi nnyo n'akutwala egermani naawe n'osika muganda wo ne muganda wo n'asika mukwano gwe si kwe kwapulovinga mbulamu kati omukazi oyo anaddamu okwesiga omuntu omunnayuganda omwagala maloboozi gaali bulungi nnyo kovuma omukazi oli kalambo kali nyoko wampanga sene nga nyoko mulwadde noleka ali akalambo ka nyoko biki omukazi akaaba amaziga aize wange akaaba amaziga ku meeza yange kumanyizi binsanga ku meeza yange olina emmeeza nina emmeeza kwensolvingira emisango ogisolvingangani nga omunnayuganda ategeera okay. Ategeera okusinga ku ggwe yena mumaaso emmeeza esangibwawo ewange waka kazi yakusanze waka ate simu yabaddewo kona emboozi kaakati omukazi ekimukaabyaga abafumbo bonna balemereddwa oba balina obuzibu bajjengawo nnyo oli kansala nnyo owabula abafumbo obubwo bunywedde nnyo amaka ago ganywedde nnyo kona emboozi munnange kati omukazi akamubuuza kiki gagamba nti bangi bebakyafera bangi abakazi bebakyayisa mu mbeera etyo naddala abavubuka bali e uganda nabali kusosyo midiya olaba muntu nogala kamwesige akasente ke baakabba ng'ate akaweerayo mubulumi mama we yali mulwadde kati yagamba n'ebifaananyi byange yabifuna ayagala biteeka ku muki ku mutimbagano ekintu ekyo kimusuza kimukaabya amaziga mukazi ali germani julia serwanja jjabbira bajja bitegeera emboozi endala mujja gifuna gikuba erumu eggwe kati lwaki otulinza ate endala eriwa kuba amaloboozi nina ogabateeramu era bino ssebo soosi oba gye biva byonna omukulu abakulu ba kyenjagadde saagala mbinyumye amaloboozi kwekalakitugenda gabazannyire n'embeera eyaliwo zajja zonto kati awo twagala eyo bitunyumiriza ekyo kyekyabawula kyogamba mu nsonga eyo okuyita mumaka yajja zonto aba abuulidde oli amazima aba amaze okuwulira omukyala julius akitegeera nti ono yatwala oluki olugambo olugambo enkolagana efa etandiikiriza yajja zonto mbu yali yawakulekulira ngo yali yakumala omwaka okugenda mu leero fa nakyo ekyo fa nakyo okuwummula kyogere mu luzungu kyanje nkibagambye nina ebiri jange wano kyogere jijeeyo jijeeyo nfube jijeeyo ntobe kawoyo njagala oyogere ekigambo ekyo mu luzungu jijino teeka wano sente teeka wano sente kawoyo teeka wano kakana nkuwe ndoza empya bagiyita batya teeka wano sente oteekawo mmeka bwekikulema gwagambye ndeeta oteekawo nze siteekawo ekigambo ekyo kyogere kawooya okuwummula mulungeretayamenti egi okulitayalinga yali akakulitayalinga ngaomwaka guweddeko era sente siruwalire eri kati bambi ebyo byabaawo teyasobola kukolaki kugumiikiriza embeera yonna evaawo ne batandika osika omuguwa naye ngaono alina ekirwi naye mbu nejyantizo otyo yateekayo kukeri ku bigambo naye n'amala n'akomayo w'omukulu serwanja ne beekwatagana kanane ne batandika okuwalaŋŋana n'oli
Ata kati akusikate gedi. Bebatu ukamasu. Ani nejanti zonto baamu kubidanga. Simu. Mm-hmm. Chinobichi. Na amu kubidanga. Oradamu kuhida janti zonto namuka tonsiri wali yako bama magezi. Zitombo za bintubio. Nega bayo gela angabulu njikati ombu. Janti zonto bagena angani baji angayo sente babidi. No no. Sawa zonto. Mm. Mchala za sindise. Kale no. Mubenga nobwe sigwa. Bintu bibili vya ula. Bizonto ebitufu yotulaga sent no mushalo ono okola olugambo kyeno bakubba nenge kitufu bakimanye bonna bali bamwagala oba bali tebamwagala omukazi bali beyagana jajja ne saba zonto omukyala nandi ko kunonyerezanga kubifa kujajja zonto ku zonto saba zonto nenge aita mbanne nti kasene kempeza bino je bili bitufu kino kibiki kitufu kyo kitufu kana tenga abantu bamanyi diru yoli Mbaa chino chibwe chiti, chino chibwe chiti. Chia njagazi zaaji. Mbuli ndevi dako. Chala champedeza. Nyana amalobozi kakati atwe mama zonto. Mama zonto mbu. Mama sama zonto mbu na ye awele zomu chala. Ntichi. Ya kumutabula na mwana wange. Bichi bichi bichi. Ani avumani. Mama zonto mbu. Mchabi nina wano kusimoke na biba pure ingida. Mbute keko data malosha sharingi. Abalunji abali ku mukutu ogwa Uganda yencha bino byatuwerezeddwa nawe bobo ino omuntu gwokwane bweru ngomubako sente kichama mukisa gongo tulaba nawe bobo wegomba fadi kawo yanadabanyi na fabali ebweru mmutu la ku mitimbagano batukola ku TV ku ma radio mutu esiga nnyo bobango to nesiga muntu soko tebeze kuyakole kibi yajja sekatia bo yajja seka nange bwenzize Na kuwa mulimu abao kana, echo tuchikiriza. Akobu ntusika andi, ndi wea kabida juna lido. So sibo nanti abasajyo, waba chala wanao nanti babi, tukirize. Abalonji jebali. Jebali. Nenga. Nena abafeza yes, abantu abo. Jebali. Ngati kari mu media. Njia kule telembozi yomu wako omu. Alimu parlamenti omu. Tunjia basu nsula na wainebi ziwe kutuseko nonya. Weka we mpeyo. Musila na yeira mungerida na yobili webi. Tuembozi na yonjilina. Ero mukuru eyo. Ale munange nze bemfuna story yono bompa sente sigiria sesiria. Disidike. Serwanja wa mukubidoko mutegeza ku bintu bino Mugambe ki. Omugamba nti ebintu bino dala bitufu kuba oli munna mawu. Kati ate bitali bitufu ni na maloboozi ga. Nani mukubidenga sina maloboozi ge. Omanye side ye. Eyoku. Ngiwuli de wano nina doboozi munonga mugamba mutufu nkutunulira oli mukadde. Yagamba mukazi oli mukadde kati gwenga nkwagaza akikadde mukazi cheyebuza. Wanda badinti ni mukadde lwachi wangambira wo bifone otankwana. Kawo yatosala gwa kawala. Nga lumaleyo. Yatosala gwa kawala. Natona sala gwa kalenzi. Jaja zonto o rather saba zonto wa wayogedde ko nebuchango ofunda bintu ebyo. Ankwate simu ya makulu. Abalunji abali ku mukutu ogwa Uganda yencha tujja kuddamu okwera nga tukwataganya tugenda kunoonya n'abakulu bano okubalansinga emboozi eno okwongera okutegeera ekitufu kitujjemu eky'okuyiga so tujja kubeera nga tujigoberera paka gyenagguka kawooyo ono olumu ayinza okuleeta ebintu ng'alina ensonga ze naye nja kubeera nga tukola omulimu guno okuguggusa gutuukire ddala genda maso gobere Uganda yencha subscribe atera o sharing nze muzukuru wa Gamuga Moses Wamala je ni muzukuru wani ngatonjogera ebo byajjawo yanjula uwango sera kasujja tumaliriza tujja kubera ndi muzukuru wa kasujje busu mukuru ndi muzukuru wa kas obudde bwaweddeko obudde bwaweddeko wayogedde kuyejja zonto ne kugamba oba wayogedde siri muzukuru wa kasujja tegera oli musajja muganda obole ebika saba sajja kabaka omubola Chogere nti mubola n'abakulu b'ebika bonna mbabola. Chogere nti kasujja omubola owe busujja. Tuleke simba. Okyusize mbozi. Obifudde. Kati wogani ni muzukulu waka wagabunga. Notoga nti ndene muzukulu waka oyabakazi ndo semando owe mumpenje. Muzukulu waka sujje busujja obombodde. Otubola baganda otubola. Tata oli muzukulu waka sujja. Kiwandikambya abantu ne tugenda. Kati wama musule bulungi ni muzukulu waka sujja ono wagabunga. Uganda yanchao.